chintu chonna chokulani ngokola mu projects zo wama tukhattatu bihi min al ahdaf plani zo zonna zokulani ngokola ij'alha sirran zifuli nga zaki fa idha tahaddatha biha ila an nas bono salaho nozinyumiza abantu yahqiduna wa yusibuka al kasal wat ta'ab wa rubbama al amrad bono zinyumiza abantu abantu bagenda kufuna nge nensalwa nefutwa nenugu nga mujiita oluvanyuma utandika okufuna fa yusibuka al ta'ab buli kimu yagala okukola ogenda kukuwulira nga oli mukoowu al ta'ab mwemwakiganaza ne mujiita taabu ogenda kufuna ettaabu ogenda kufuna eki kubanga we ettaabu mu luganda mukimanyi yusibuka al ta'ab wal kasal ne business mata nzisenga nyinija wano etandika ombaga ti ha omwezi ogujja inshallah nina kubayo omutwalo gwa buloka omutwalo gwa buloka ina kumala ngenda kukola kino omwezi ogwo ogenda okulanga ogenda okutuuka nga ndi leze nfuuka mugayaavu siina maanyi kasita mukwatibwe nti ensaalwa nenge omuntu yenna ayagala ebintu bye bitambule mu puroguramu ennungi nga bitambula bulungi bikuume nga byaki owekitiibwa mpaka muhammad yatugaa nti istainu ala qadai hawaijikum bilkitmani mweyambise okumala ensonga zammwe zonna puroguramu zammwe mwe zonna muzimale nga muzeekisiza bilkitmani muzikole mutya yeyo enyingo ya hadisi gye batera okuba wange egwayo nti fainna kulla dhu nimatin mahsul buli alina ekyengera ateeta mulwakuba mukwatibwa ki naye nga mutandikwage nti istainu ala qadai hawaijikum bilkitmani abange mwemalire ensonga zammwe nga muzeesirikira muzeekisiza tojja mu public tubuulira what you are planning abantu bangi bejjusiza many people are regretting now kwenyumyanyumya kati bwe tutuula mu taxi nze n'otandika okumbuulira planning okukola kino tulinga tulimi ki tumwagaliza tuli mikwano gye anti alhamdulillah njaga kukola kadayale dayale kutunda maki naye kapita wange akyabulako obukadde bubiri inshaallah ndowooza mwezi nga gumu nja kuba nkufunye nteeke wali kadayale n'ayogera nawo n'ekifo n'akyogera naga nelandiroodi namaze dde omukola ki muffe be yali anyumiza mwimwadduka n'agenda apangisawo wenyini agenda okufuna obukadde bwe ng'ono yatandise edda dayale ekutte n'okukwata mu kifo kyennyini nelandiroodi oli gwe yamugambye yennyini we yagenda n'akola ki oyo kubanga yali tawuliranga kumbuulirira nasihatu rasulillah nabbi yatulambira ki waliwo bibatanyumya all what you are planning in future byoplaninga mu future biteeke mu dayale yo eyo dayale tebeera ku buli muntu nti agisomamu bibyo keep it a secret mulabye abantu bangi yandamun bejjusa li ifshai asrarihim kubeera nga basaasaanya ebiki ebyama byabwe bapulaninga okukola si bonna bonyumiza bobuulira nti babipulaninga rather bakwagaliza zigguka epulaani zo obusiraamu bukugamba nti kuuma masharii zo projekiti zo tojjawo okutunyumiza tenyumba ero nja kuba ngizimbye inshaallah ngaewedde abenge ngaagenda aloga ng'agenda akola te kubanga bamutegeeziza kati kyolina mu pulaani zo okuzimba nyumba niye basaana balabirawo bulabizi ab'ennuku ngaomusajja ebintu bye bitambula buti omusajja oba bipulaningirawo